Agama ti webade wanurayo ne daba crozeti yo. And the way you praying for me. Nengiri joba don savira. No andike sala kulwange. Why would you do that? Dida mutufu mutu abadde akuyisa obumbula. Lwaki oba okola ekintu ng'ekyo gyendi? When you see the type of man I become. Olabye omusajja ekika ky'omusajja kinafuuka. Because I'm not done with us. Anti lwansonga munayinza ekyaffe sina kita. Sina batuka kuwanika. For our marriage. Sina batuka kusulawo obufumbo bwaffe. Tell me, can't come from you. Tony, I love you. Yamugamba tona amazima gaiti kuyagala. But I am his before I'm yours. Niyecho ino kumanya amu his before I'm yours. Ndi wa mukama, ndi wa Yesu Christ, nga sina bafuka uwo. Right here. Ile chiba chitegeza chuli chitagisa before nga tikina bagenda wala nyosoka kuduka jari. I'm sorry, Liz. Ile musatu ya kuwate kubo na asoka kili ya wasiku mavivi ya sabi. Mazika agechita lokamala. Ask God to forgive me. Wario sabi katuna asonyiwe. Na musaba akusonyiwe. I don't want you to quit on me, Liz. Kariate. I forgive you. Gwe kono nange nakusonyiwa. Omukazi sibo yamugambye nti newankubadde byonna bibaddewo. Wabula nze mbadde sinabatuuka kupowa. Sinabatuuka sula mundu kugomborera y'obufumbo. Sinabatuuka kupowa bufumbo bwaffe. Nkyalwana. Era namugamba newankubadde tuli ffenna. Naye njagala omanyi ndi wa Yesu Kristu nga sinabakubeera wuwo. Oh, sweet Jesus. Esimu yakubira namukadde namugamba mbutufu Yesu yasinga. Told you, Elizabeth. Nagamba Elizabeth. You that God would fight for you. Nagamba Yesu Kristu ne mukama Katonda bawuliriza. Nagamba ali kulwanira entalo zo ajja kulwanira kati takulwaniridde. Sitani tumusigu kurudde. Oh, but Sitani tumusambia butofali.